Buno Phoebe ye yewasiza omusajja. Phoebe bwe yava e Saudi n'atuuka awo we yapangisa n'asangawo omuvubuka nga bo baakaawo kadda basangwawo. Kati bwe yapangisaawo n'atandika okulaba firimu nga tannagula TV. Okuba obulango bwe bamuyitira ku miitinga bannakyajjomi ne bamuwa akasente ng'abagulira chipusi n'abaleetera ne soda nga tawaako aliima. Kiwulidde kyokka nga munne yamwaniriza kubanga Phoebe yasooka kusuula wa Aliima ssente ezapangisa. Aliima muzina ensonga bw'omufollowinga mutuufu. Phoebe n'atandika okwekwanira akavubuka nga buli ssente zaafuna aziteekamu ani mu kasajja. Nga akasajja kakola mu Info Trust. Kaali kakola mu Info Trust. Kati ke katwala Phoebe mu Info Trust. Phoebe akavubuka kaali tekayina bugoye bwako, kaleeta obugoye ne kabuteeka muzigo gwa Phoebe. Gw'olaba ekitanda Phoebe mujjukire ekitanda kya bbulu we yakuba akalango ne bamuwa ekitanda. Nakati kwe basuula. Waliwo n'omuwala gwe bayita Tina. Eyali abeera nga ku Facebook. Wamulabako ku mukolo gwa Phoebe. Phoebe apretendinga naye alina omutima omubi. Tina owa Facebook yali alina n'okubeera ku mukolo gwa Phoebe nga Metron. Wamulabako? Phoebe teyamuyita ku mukolo. Bayawukana. Phoebe ojjukira nti n'omukolo gwa Phoebe eno gundi gye bagamba mu conference Alima we yali atugambye mbu agenda tuwa kamu ku kamu n'atagenda ne tutandika omubuuza nga oba atabuka dda. Yagenda n'atuuka ku mukolo n'akyukira ku mukolo n'akomawo kasita yasangayo Abaho Franka. Nga Phoebe yayise Abaho olw'okuba ayagala ssente naye ng'ate Abaho yali takolagana naani n'Aliima. Abaana ne batandika obuuza Aliima nga totulaga mukolo gwe watugambye nga totulaga mukolo. Kumbe Aliima teyagenze omukolo gwaliyo nga waliyo abantu 8 ku conference. Waliyo abantu 8 tebagenda era ne ssente zaabula ky'ova olaba omukolo bagustopinga tebalina yadde 10. Ojjukira ssente ze basondanga mu bizimbe Halima ye yagendanga n'asabiriza ne batambula n'akasawo we basonda ssente. Halima we yabivaamu olaba bitambula. Apretendinga mu kamera mbu alina omutima omulungi naye Phoebe alina omutima omubi yeefuula omulokole. Nze kino nkibabuulira omuntu waba mukwano gwo ne muwala n'omuntu mumuwala ne bwe musalawo musonyiwa mumusonyiwe kumu.